po jako akawuwo okwawukana ko n'omwaka oguwedde olw'embeera y'ekirwadde COVID-19 ekyazinda eggwanga okuyingira omwaka omujja kwabanga kubinuka na keetalo omwabanga ebivulu enkungaana z'okusaba wamu n'okutulisa ebiriroliro olw'embeera y'ekirwadde kikyegiriisiza mu ggwanga kono obunkenke obwekuusa ku butujju obuzze bukolebwa kuno poliisi y'eggwanga lyattu eweza okutulisa ebiriroliro mu kiro eky'okuyingira omwaka omujja mu bifo byonna nga n'ababitunda balabuddwa guno gwe mwaka ogwokubiri nga ebikolwa eby'okutulisa ebiriroliro tebigenda genda mu maaso byawereddwa era twagala okutegeeza abo abatunda ebiriroliro bino Fred Enanga ngono yemwogezi wa poliisi mu ggwanga agamba nti wali kusosola mu biti by'abantu kababeere bammeeya b'ebibuga ab'ebivulu oba aba woteri tewali agenda kukkirizibwa kukungana kono okutulisa ebiriroliro era twagala okutegeeza abo abatunda ebiriroliro bino abantu ba bulijjo bannannyini woteri abadde beetegese okukola ebivulu bannannyini masinzizo ba Lord Mayor ab'ebibuga ebinene ne ba VIP abalina ssente zaabwe nti neera ku mulundi guno tewagenda kutulisa tetugenda kukkiriza muntu yenna okutulisa ebiriroliro kumulundi guno kubanga bitera okusikiriza abantu mu birala ebiwereddwa mwe mulina okusaba okwawamu wakati mukwaniriza omwaka omujja nga wano abakulembeze b'eddiini basabiddwa obutakunganya bantu mu masinzizo buli omu omwaka aguyingirire maka ge mu kusabira ku radio ne TV wakati mukwewala ensansana y'ekirwadde COVID-19 kono kuuma obutebenkevu abakulu b'amadiini bonna bafaadha bapasita olw'ekirwadde kya COVID-19 mu ggwanga okusaba okuyingira omwaka omupya omujja 2022 okuteera okusikiriza abagoberezi abangi ennyo nakwo kuwereddwa tekugenda kugenda maaso mu mbeera y'ebyokwerinda sabbiiti ewedde waliwo abawera 15 abatwaliddwa mu kkooti abalina akakwate kabinja ka ADF nga basinga ku bano beewakiso era nga bano basabiddwa okweddako ku bikolwa nga bino abantu 15 abalina akakwate ku kabondo kano aka ADF nga batwalibwa mu kkooti ku bikolwa eby'obutujju n'engeri ey'okusikiriza ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga so wakiso situmanyi oba mwagala kwetengerera nga wakiso naye nga mukimanye nti muli wansi w'eggwanga Uganda temusobola kwetongola poliisi eweze okwongera ebikwekweto okulaba ng'ebikolwa by'obutujju bimalibwawo okusobola okutaasa obulamu bw'abannayuganda ebikwekweto ku bikolwa eby'obutujju n'okulaba nga tubifufugaza bikyagenda mu maaso era kino tukikoze nga tutunuulira n'okugoberera ekibikolwa ebyabalumira mwoyo ebyabaddewo wiikendi eno omwogezi w'eggye ly'eggwanga Flavia Byekwaso ategeeza ng'ebyokwerinda bw'eggwanga bwe binywezeddwa ng'ennaku enkulu ezaakaggwa tewabaddewo nnyo bulabe wabula n'alabula bannayuganda okusigala obulindaala kubanga ebikolwa by'obutujju n'ababikola bakyaliwo that the security situation in the country generally speaking is calm of course we had a lot of excitement towards Christmas people thinking we would have issues here and there but it's good that we are noting that we have not had very serious or major serious incidents as elaborately stated by commissioner it was just the usual petty Stephenie Tumusime ya kusakide gulire lino kulwa ABS television I mean we should be able to say ADF is no more in a short time. Of course, there are some problems.